okusibwa kwa Godfather mulimu tyanze Sonko Muhammad. Waliwo ebibuuzo bingi kukwatibwa era n'okusibwa kwa Godfather ku luguudo lw'ebbomba awo. Ezitimaganjo bwe bamukwatidde ne bamuteeka mu kaduuku Godfather era n'asulayo. Godfather ali mu kkomera. Godfather oba Godfather oba Godfather yakwatiddwa n'abeera ng'aggalirwa. Ontu manyi bulungi nnyo era abira nnyo ku mukutu gwa TikTok kwasinga nnyo kubanga akolera nga yogera ku nsonga ez'enjawulo era atera okuyita spiritualist. Kitegedde bulungi nnyo. Nasooka mbadizeemu kakatambi emabega kati nnyo kuba luwambuzza na ngamba ebya Godfather biri bitya. Kitegedde. So nange nsobola okwogera ku kiki emmanyi oba okusinziira ku research gwe nkozeeko omutonotono. Kuba ensonga ziri ngange zitambula nti ziri bbiri eza sibiddwa Godfather. Ekituufu ekyaddala abantu kiyinza tegekeka bulungi nnyo nga lyeddwa mu kkooti ne bamusomera emisango oba okitegeera. Naye tumanyi ayinza okutwalibwa mu kkooti, ayinza okukomawo n'ateebwa kuba bangi abazze nga mu makomera ag'enjawulo nga babaditayininga ne batagenda mu kkooti ne babata. Godfather waliwo emboozi eyakaabawo recently Umaru Kakande wazula Maxima Express gye yakola ku Sheikh Elias Kigozi. Nga bikwatagana n'ebyamaka ge gattako n'ebyessa ebyokweroga byabahajati bababiri. Umaru najja n'abiteekayo ng'agamba omukyalo namwesibyeko na nnyo. That's why kwavudde okukola kyokola story eno okitegeera. Soso nebera ng'etambula Godfather n'avaayo n'abeera nga woninga Umaru. Umaru esonyiwe ensonga zino bw'otaze esonyiwe ojja kola bati ne bati ne bati bati. Umaru ojalabe kinakutuuka ko wayita meka ate Umaru nga takwatiddwa nga tayingiziddwa mu kaduukulu Umaru nga bamusiba. Ng'amala ennaku zaali bbiri zaali ssatu nga bamusiba ku poliisi ewakise eyo. Era ng'ebimu nti ku bimusibya Sheikh Elias Kigozi nti amukutte n'amusiba ku misango egimu egy'enjawulo gye mwategeera obulungi ennyira nga gyekwasa ku famire ye okitegeera. Uyo paka lwe yamala n'akola kinaateebwa. Godfather n'abeera ng'agenda maaso n'okubanga akola vidiyo ez'enjawulo ku mukutu gwe. Era baliko ne ku live emu nga kuliko kabaata n'abateekako, kwaliko ne Calvin Kayanja, ebintu ne bitambula bwe bityo. Godfather n'abakera ebimbi yennyonnyola ng'ebimu ogattamu n'okulumiriza Umaru Kakande nti mufere. Kibakadama bangi bakaaba ono yabayisaamu eggaali n'abafera bakaaba nti waliwo ssente mbuze yabaferanga ifanaganako ng'ebyo. Umaru Kakande mbu kino kyo kyamuluma nnyo, kyamuluma ekyomugamba nti mufere n'ebirala. Era mu bufere baateekamu n'okulumiriza nti baaferanga era olusinga balina pasta kati omugenzi Iga Agustini yali ow'e Kawala yatuva ku maaso. Eno nange yaliko mukama wange era by that time onakolera ku ABS ne Kakande yali olwa kubanze nali walala eri mawulire nga naye ali mbirala eno ya production. So yakolera ku ABS n'avaayo n'agenda emaganjo ku HG then ne baba n'omukutu gwabwe ne mukitoso kola baba movinga nga bonna kuva ku ABS then okuyongera ne walala. So bwe bityo kakati Umaru Kakande yagamba mbuye yakutte oba yaviiriddeko okusibwa kwa so nti okusibwa kwa Godfather Umaru Kakande adda kuyinamu omukono era ayagala amwetondere era agamba kimuluma okulaba nti tuzina mu kkomera. So Umaru Kakande Godfather ali mu kkomera mu kaduuku mu bitundu by'e Maganja awo that is Bombo Road member seera bidde balina omutransferinga bamuleete ku poliisi eya Kawempe then agende maaso n'okuwera ennemba n'emisango egy'enjawulo egyekuwegundi gy'agamba nti yakoze ki yeyamusibye okumulumiza ebufere n'ebirala. Naate mpuliddeko mu nsonda endala nti wandibanga lw'oba mukyala yavuddeko bino byonna okwata Godfather abamusibe. So ensonda za njawulo okitegedde. Naye waliwo abantu abamu okwagala okweraga amaanyi abaana tebaagala kweraga amaanyi. Ngenda kwongera nkuddiza akatambi emabega. Godfather gye buvuddeko emabega bakwatako Ibra Kemukasa yali akola ku Star kati ng'akola ku Spark TV program Ramiti gye yalinga akola buli lwakutaano saawa ttaano nnya ttaano ez'ekira ewe batyo bamukwatako ne bamusiba ku poliisi e Kawempe era ku misango egimu nti yakola ku Godfather
Kibraka Mukasa ina embozi yakola Godfather yali ebitakwatagana bulungi benzo gama tutatanya linya lyo muntu era Ibrahim Mukasa yamali nakweziwira ko mukaduku lupaka roya vayo na afuruma so buli omwe agalogeza ko laga onto baya ina amanyi TikTok ya jeni TikTok yesenzo kusibya abantu abawera ko mu bintu bya defamation ine bintu byo kwevuma byo kosalaka omugambo ebintu bifanagana ko ngebyo so TikTok etabu safe set TikTok ekitimba kifuse ekitimba because buli muntu abavubiri nakola omutimba gano gwe natano ko bela ko kogera byakola kibya. So, ade bagala okumanya ku kintu kino, badunga basatu bantu kidenga bambuza ku nsonga eno kimanyi, kwebe kukola video nujitekeyo, era omala kanda ina video jakozo na kuregulo na ajitekayo nga agama nti yesibye Godfather, era agala kumulaga nti Godfather, sinti mchimo chitegele bintu emu bideke, toja bisobola, ochitegela, sasa ya bagala kwele agama anyu, Godfather ya siba ibula, ochitegela. Ne waita ushekili ya sichigozi, iloba ya laya mbibu wako Godfather ni basima umaru kakande. Right now Godfather alimu komera umaru kakande agamba ya mtade mkaduku, utewasoma na kumuwa simu, ya mwega hili dene, ba mwe simu hao na kuwila kuku Franka kaku, mwami Franka Gashumba, ne mwami Calvin Kayanja, so waluwa amanyi. Saya nukibagalo banga beiraga. Bintu vine vyalinga full figure ya linga abikola. Full figure nga wana ba mfuma, ba mvola na avawe na bakanga vula. Nochitegera mumbere iye sef ko twamulako ngali mukomera simpeke yugi ya mali banga bale bamsalide myaka tonamya banako ma miezi jalinga 10 na gumu na afuruma so embera bwetu kuitambula era bwefana na bero natufunye bya tujabantu bibagamba nze sonko Muhammad nyongere kuzijukiza babeti start and beat studio basangi wai buloba au kudolu itamu kudensanji makeup usalinga mvili kutimba kumukologo kusiba mvili kuigiriza bwebityo. Mumbera yemu nyongero kujukiza suplex gym esangi bwo yogerere kusala mubiri ku building a mubiri bikonde aerobics ibifanagana konge iyo gym elimu buli kimu kyonna nyongero kujukiza nti tukola airport pickups I myself nzija kusawa entebe ne nkulinda ne nguvuga paka ewamwe ku mulyango gye wava zisonko Muhammad.